Mukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinziro kuba tungu tulaba nyabali ddala kubuze subscribing, sharing, commenting. Sakono ku nsonga kutu kwa Uganda Byogere. Tugamba tulina mu buli mbere kwa nasuga tya kunsa kuvumbulira nsonga sakono ku emboze sali za bulijjo. Nze Kakalaamu de answer isa ali ku kamera. Eranga tuli ku Oyaka Garden wano e Kawempe. Kifo kya mukwano gwange doctor wetu disani wetu geza ku wetu sinziro kwata tukutuka ko nawo sinziro kwata ngo tulabira. Unako olwa leero tuzize kwata tuwaya wayamu ko mpola mpola. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njimaze yo njaji kuyigiriza. Tutude assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Ndudo kulaba naline mzee magala last time na ngamba omusajja yadduka budusi yanti nalia yali andage ebintu ali ne mugamba yakunyeze konti ate yanyega mbuto watawa na dumula bako bya poloti sima bichi bi yali akoze last time ne mugamba nti ye wazemo muuliza ako musajja twadda mu muuliza ako yadi kansoko kubuza abatulaba era na abatuuliriza nechila musa chisinga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubanga goso so kumbuza na yaba tulaba tunabuza. Kubanga kati waluo abebase ati waluo bukende kare abachebase echechila muso mujja kisangayo insha Allah ate era namu abatunula insha Allah so nache kila muso kunja chikola chi bajja kisangayo bajja kisangayo amanyaze aji mukisa Kareem omusajja omulongi wedduwa omusajja atakontana oba atalwana nalo nzikiriza ndala kubanga fedna tuchimanyi nti mukama Katonda yatutonda mukama Katonda yatutonda natu tiyatwaulamu wabula twesanganga fe enzikiriza oba katugeze nti fenawe twali tutondebwa tulina bye twasangawo ebyobuwangwa ate era nitusangawo n'eddiini buli omu yazaalibwa nga talina nzikiriza mwali wabula weekanga ogenze mu nzikiriza ki gy'olina okubeeramu gy'olina okubeeramu basobola okukuteekerateekera naye ate gwe mu bukulu osobola okukyuka obanga weesaliddewo kubanga oyinza ozaala abaana bonna si buli omuntu ajja kuba musiraamu wabula abasinga obungi bwe bamala okkula basobola okwesalirawo olinagaa kangende mu bulokole oba kangende mu seventh day oba mu nzikirizayo oba n'owasa omukazi n'akukyusa omukazi tasobola kukyusa sibe bano bagamba nti mbadde ndi nze Gerard mfunye omukyala omusiraamu nti oyina kusiramuka tasobola kukyusa wabula gwe omusajja gw'osobola okukyusa omukazi tasobola kunkyusa tulina abasajja kyenjogera ge mazima nti tulina abasajja ba omulangira suuna ba omukazi bamukyusa mbu omukazi amukyusizza adde mu buyisiraamu buli omu ayina okumanya ku kale nsonyiwa okunoonya ayo muntu omu naye bangi benda byeko nga abakazi babakyusizza mbu omukazi abe waabwe bagambye tebasobola kutwala muntu nga si musiraamu ekyo gwe osobola okyeyagaliranga ggwe neffe tukimanyi mu nzikiriza y'obusiraamu omukazi takyusa musajja gwate gwe omusajja osobola okukyusa omusajja omukazi kubanga omukazi tabangaze bulungi awo tugende mpola omukazi waki kiri bwekityo kakati bwe tuzaala abaana omulenzi n'omuwala omuwala alina kufumbirwa ate omulenzi alina kuwasa omwana omuwala azaala azeere ate omulenzi azaala kolaki azawaka lwakuba nti ekyewuunyisa nti omwana omuwala bw'aba azadde omwana omwana yenna y'aba omuzzukulu owange kubanga fa abaami abakyala betuwasa wesanga nga omwana gw'aba azadde ayinza obutabawuwo yensonga lwaki ffe abasajja abaana b'abaana baffe abalenzi tulwawo nnyo okukkiriza nti bazzukulu baffe
kubanga bajja ne bamukujjako ne bamugaba wachi awalala songa atabadde akuliddewa akulidde eno yensonga nti wachi ekintu ekyo kiri bwe kiti nti okukyusa eddiini n'ogijja ku mukyala w'oyo gw'oba ofunye mu bukulu kyangu nnyo kubanga gw'oba omusalirawo kubanga luba lubirizirwe gw'oyina odukola ki odusalirawo yensonga lwaki nti gwe omukyala tasobola kukyusa mpozi nga weeyagalidde ate ebyo bijja mu ngeri y'omukwano omukwano oguyitirwa obungi ebiseera ebisinga mumanyi n'okukola ensobi ate ne mwejjusa ng'ekiseera kikoze eki kituuse omwami gwe bakyusizza sikontana naye ate era sirwana naye eba kwagala kwe na nzikiriziganya ye bwabanga abasobodde okwatagana n'omuki ne mukyala we mu bufunzi omwami gwe bakyusizza bamuwasiza buwasa weebale nnyo ate kata awo nkwaga nti baba bamuwasizza kubanga aba gw'omusajja kitegeeza nti gwe olina okubeera nga wakati awo mu maka gw'olina okubeera omukyala kati ezo famire zivaamu abantu abakazi abawala abavayo ne bagamba nti taata wange yagaanye tayagala kuleeta wano omuntu nga si musiraamu kyangu nnyo gwe okugamba nti owaayo bwe kiba kigaanye tiwali buzibu ng'oli mu mukwano ate omukwano kyeki omukwano kyeki yawula okwagala n'omukwano omukwano osobola okubeera mukwano gwange bw'obeera mukwano gwange naye ate tosobola kunjagala nnyo yawula omukwano n'okwagala okwagala okwo kwe kutuleetera okuba nga tusobola okukkiriziganya fenna ne tugamba nti kanzire mu ddiini y'omukyala oba omukyala kadde muki mu ddiini yange naye ate nga nze omwami nsalawo kinene nnyo okulaba nga omukyala ono adda mu ddiini yange okitegeere nze omukyala gwe nawasa waka yali mu advent era ne tukkiriziganya bwe twakkiriziganya ne mukyusa mumpolampola takbiira n'agikyusa era naguni zonna zonna n'azikola ki buli kimu ne kiba nga kitambula bulungi era kati tuli basiraamu abakuukuutivu naye akantu ako njagala oyongere okunnyonnyola bulungi naddala nkuba kusimbasira kale katutwongere olisimba wano kuba kyemmanyi bakyalenja bajja kuvaayo bangi oba bagezaako okuwa endowooza yaabwe ku nsonga eno eya mbu omukyala takyusa musajja nze sibagaana kuwabula naye njagala owabule ng'omanyi si kuwabula ng'ovuma waliwo abajja okuvuma obuvumi naye nga tebamanyi ki kikigenda mu maaso ekituufu okitegeere nti yawula oba njagala oyogere ebyo biri mu Qur'ani newoogibikula newobuuza bamasheeke akunnyonnyola eki ekituufu okitegeere kaakati omukyala wamala okutoola sahadu n'agitoola ng'abadde juli bwamala okutoola sahadu kitegeeza aba asobola okufuuka omuki notwongezeko ku ddobo omusiraamu kakati nga bwe nkugambye nti olunaku olwaleero size kulwana n'amadiini yensonga lwaki bwe nagenda ewa muzeeyi magala najja nga mugamba nti size kwawula mu nzikiriza yo gyokola ki gyokkiririzaamu kubanga ffenna tulina enzikiriza gyetukkiririzaamu okitegeere tetujja kugamba nti obusiraamu bwe businga naye ate waliwo akkiririza mu nzikiriza yeki ey'obuwangwa
kubanga fenna twazaalibwa nga tukimanyi nti obyobuwangwa weebuli ne waba muzungu ne waabaani yenna akkiriza nti ebyobuwangwa luki weebiri naye ate eddiini ye yatuyambako okubanga fenna tusobola okukola ki okukwatagana kakalaamu omuntu atalina ddiini yoyo gw'osanga nga kintuntu kikola ki kiri awo omuntu okutema munne oba omuntu okubeera nga abaako ebintu byalowoleza mukwano gwe okumuloga okumukola ki kitegeeza aba talina ddiini omuntu alina eddiini yoyo omuntu ayagaliza ate era omuntu alina eddiini yagenda ogamba nti Haji wano wayogeddemu bubi wano wayogeddemu buki naye omuntu ayogera ng'avuma oyo taba na ddiini era omuntu anaakuweereza message ng'akuvuma oba nga nvuma kitegeeza oyo taba naki taba na ddiini nze ate bo batunule butunulizi nga mutwala ekigaali maze kyemmanyi abantu bano bapiikinga era bakwata n'amanya nti ono kyayogedde kiyinza okuba ekituufu ono kyayogedde kiyinza okuba ekikyamu kyova laba wali eri ku sira erya mukyala tagira ngenza okulaba nga neeyisa gwe nkola naye naye musiraamu nga mukkiriziganya mutya kimumbu kituufu naye mbadde nze sikimanyi era nze mbadde mmanyi nti wekantana nengwa ku mukazi omusiraamu n'ageza agamba nti abeewaffe baagambye tetujja kukutwala nga tuli musiraamu yulo eriba etteeka nti kisinziire mumala okukkiriziganya n'omukyala wo n'omugamba nti oli musiraamu naye nze ndi mulokole nga tetunnaba kugenda mu bakadde onaasobola okukkiriza okukyukwa okubeera omulokole bwakugamba nti aha oyo temujja kutambulamu naye tewaliwo abasobola okukkiriza just for marriage nawe akanzikirize ekyambe ekyo waliwo abasobola okukkiriza ekyobukulu ate kati kakalaamu kati kankubuulire kino ensi yakyuse kati omukyala okufuna omwami nga tali mukomole kizibu alaba ng'alabye swaitaani yennyini kizibu nnyo naawe nsuubira oli mukomole wadde toli musiraamu naye ate kyangu nnyo fuuka omusiraamu ate era ngenda kukyusa kakati omutali musawo era ne mukwano gwa bamitaegi pa egi ege alimu Paris e France mukwano gwa muzeyi magala nnyo buli lunaku amperezayo sime bagiyitaani oba babiyitaani ebyekiyisiraamu ebyo nagamba nino lunaku lwolikyuka nodda mudini buli lunaku alina ebintu byampereza naye lwakuba nti tugenda mpolampola mumbeera bwetyo naye nsaba tewaliiwo tteeka ligamba muntu obakazi bebeewa olugezigezi nti njagala awaawo oba ngaokyalina kyoleseeyo yongere okukkaatiriza kubanga abasajja baffe bangi bagwa mumbi nze nina ne musajja wange mukama wange mulamba teyali musiraamu nali mumanyi ng'erinnya eriddiini eryaffe erya bulijjo nawasa omukazi nagenda nagira mbu mpusimanyi mbu abeewa bwe bagambye tugenda mu maka tugenda waakwe tosalayo nga toli mutayiri oba toli musiraamu kankubuulire kino kankubuulire kino kankubuulire kino kakalaamu omuntu yenna waweza emyaka 18 mingi byasobola okusalawo nga ye kubanga aba yeetegerera okugenda mu bakadde okubuuza taatawo nti omusajja gwe nafunye nga si musiraamu asobola okujja wano ekyo kiba kyangu nnyo onfuna bulungi naye ate njagala okugamba ebigambo bino nti gwe nga gwe olina okubeera konfidenti okulaba ng'omukyala gw'olina alina okubeera mu ddiini yo bwatabeera mu ddiini yo ng'ewaka waliwo eddiini bbiri wallahi billahi tallahi temusobola kuwangaala ekyo nkikugambye nga gw'osaala olwokutaano omukyala ku ssande ng'agenda n'asaba awo tewaba bufuufu ndayira nga ntya katonda ate gw'osaba ku ssande omukyala agenda kugula lwaki ebyo byonna bibaawo lwaki gw'oyagala kibeewo lwaki temukwatagana ne muba bumu
nga umwa gama nti obaka tugeze nti oba oli mukatulishi ne mulayira ne mukube ekiragano mu bulungi ne mu bulwadde ne mu bubi lwaki ate gwe mu busiraamu temubeera wamu. Omukazi gamba buli ekino omukazi taba na ddiini taba na ddiini omukazi taba na ddiini omukazi taba na ddiini ne wazalibwa nga ayina eddiini ng'avudde mu bamasheeki n'afuna Julius n'amuwasa amukyusa ne wafumbirwa Mariana ekyo nkikugamba ne wafumbirwa Mariana bamala bamukyusa bamukyusa bukyusa ate omukyala abanga mwana muto nakati bikyaliyo babyadda nakati bikyaliyo ssebo sibyadda ate edda yeeriwa nakula bitu ensi ekyuka bukyusa ensi egenda etambula mpola mpola naye ate bino ebyaliwo tebisobola kukyuka gw'osobola okukyusa ebyobuwangwa osobola obikyusa eddiini kuba kukkiriza nanzikiriza kubanga ngenda emboozi emu gye nnawuliddeko ne muzeeyi Magala mukwano gwange yaginyumiza twabadde naye nga kale mubuuzaako tetwabadde mu kamera alina ekigambo kye yagambye nti omumwa guno ogulaba gutambula bwe guti negudda waggulu guli mukaki kavi naye lwaki gwe yali akutonda ejirita olowooza yali esobola omubula gwe muisiraamu okujja nga toliiko kikuta yesebo nga bakutayiridde bulungi nga bakutayiridde bulungi abuuza gwe abuuza nze eddiini yakunsi tokyawa munno lwaki eddiini yagala mukwano gwo muganda wo fenna tweyagalize tuleme kwawukana na kontana tewaliyo kasenge kebalituuka munti bano balinatuula wano tekaliyo ate fenna tetumanyi kiri mu ggulu y'ensonga lwaki nawuliza nnyo sheeko omwe yali asomesa n'agamba nti bannaye basiraamu muleme kutiisatiisa bannammwe nti gwe tojja kgenda mu ggulu lwaki otiisatiisa munno nti tajja kgenda mu ggulu naawe tomanyi ggulu we likola ki wabula olina muluŋŋamya bwe kuba kusaala asaali naye bwetumutiisa nti bw'obadde ero tosadde subuhi tojja kgenda wa mu ggulu ekyo mugiyita ndyana alhamdulillah bintu obimanyi jagenda okyuka mpolampola bannaye abatulaba nze Haji mukisa Kareem omusajja omulumbi w'edduwa omusajja yasobola okutereeza muzeeyi Magala muzeeyi Magala bannaye edduwa gye namusomera emutuusizza yaŋŋamba kati wuuyo ayagala sisinkana yabadde nefalida nakazibu wuuyo ayagala sisinkana mama Fina wuuyo ayagala kusisinkanani Bangi bali ku listi bali ku listi naye muzeeyi Magala naye yangu olaku yakunyigiramu n'agamba omusajja ono ngabo yakola shweri walo shweri twakolawo nga tulambuza ebintu aliokasalira endiga n'atugamba nti n'obulwako yadda akasimu k'omukubira nti oba abirabye naye muzeeyi Magala yali alina okunkubira essimu nga nneebaza sinze mukubira ssimu kubanga nze namu muzeeyi Magala ssebu yali yalemala nga ye agamba nti tulina kusamira nemugaa kituufu okusamira gyekuli buli omu alina kyakkirizaamu naye ate tubeere n'eddiini kyoyoza omwana gwozadde naye anaaba asamira waliwo ajjo givamu n'agamba nti nze taata owange wadde musamize naye nze kambivemu ngende mu buki mubulokole okitegeera naye ate ebyobuwangwa nabyo tubikkiririzaamu nze sikontana na byabuwangwa kubanga njagala okugamba ebigambo bino olaba eddiini y'obukatuliki wallahi nga faaza bagenda omuwa bwa faaza bamugamba dayotereza ewaka ekyo nkikubulidde genda obuuze faaza yenigwa omanyi bafaaza dayotereza ebyobuwangwa asula mugonde simanyaawo
Nibyo buwanga bibabuza ndoza bilala. Ya tegedda abakola ki? Ategedde. Lutike eyo giraba. Na mirembe waguba. Cha gundi bagizimba mu kubo lya bya buwangwa. Sijja kirambulula nnya naye abakimanyi bakikola ki? Ku lusozi. Eyo na mirembe. Ate era n'ebyobuwangwa ebimu engoma za Kabaka mujaguzo biki byonna byonna. Era webiri birina n'ekisenge kyabyo mwebiri. Engoma. Byonna mwebiri. Oshegera. Kati twagala nnyo ensi yaffe ate twagala nnyo obuwangwa bwaffe ate twagala nnyo n'eddiini yaffe. Omwana atamanyi gy'ava era oyo talina gy'alaga. Zaala omwana olabe nti alina gy'alaga. Kubanga gwe olina omukolera omusingi gy'akola ki? Gy'ava ate era ne gy'alaga. Tuleme kontana na kwawukana nti nze nina amaanyi ag'enjawulo agasobola okukola kino omulala tagalina. Buli omu alina amaanyi agaki? Ag'enjawulo. Wabula tukolagane tukwatagane tusobole okubanga naffe twetaasa. Nze ndi musajja mulombi wa ddua naye nga nze sikutuusa kuva mu ddiini yo. Okitegeera? Ate nina kyenjagala okugamba abantu bannaye abatulaba. Kakalaamu nze ndi Haji siri sheeka. Yenjawulo. Twawule ekigambo sheeka. Bannaye ekigambo sheeka kintu kikulu nnyo. Kigambo ky'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Tuleme kwerimbika mu bwa sheeka. Sheeka okimanyi kye kitegeeza? Sheeka talina genda mmeka. Basinziraho. Sheeka, ekitiibwa kya sheeka, oli aba yakisomerera okufuna obwa sheeka. Kubanga sheeka asobola okugenda emmaka. Niye ate sheeka kyawufune Haji. Tebamutikira eyo. Kubanga nze bwe ngenda emmaka mba nsobola okufuna ekitiibwa kya Haji. Okitegeera? Naye sheeka tojja mmusanga nti alomba dduwa abeera mu muzikiti. Okitegeera bulungi? Imam. Naye abasinga abasiraamu tebakkiriza mukulomba dduwa. Okulomba edduwa nawe osobola okulomba edduwa bw'oba olina akadde nga bw'ogamba nti leero ntaddewo ekitambiro kya mmisa kangende nsabireko ab'ewange nsabireko ab'ewaka bange n'abantu bange. Okulomba edduwa kweku katugeze kati waliwo abali ebweru nga mu butuufu aina ebimusumbuwa katugeza amajinni ebintu ebyo ebibakozesa ekiro ebirooto ebyentiisa aloota ente ezimugoba avudde wano atuuka eri embeera ki mbi nti nganza yasoma Kuruhani kubanga Kuruhani ddagala sibwe kiri Kuruhani ki ddagala netumanya nti Kuruhani bweba ddagala mba nsobola okusomera ebigambo ebyo ne bisobola okukola ki? Okulungamya. Okulungamya ate era n'okuyamba n'osobola okutereera. Nga njatudde buki? Bwatuzi. Bwatuzi. Era abasinga obungi bakimanyi benzize ensomereddwa. Abantu bange abali eyo mu America, abali London, mu nsi zonna ezetwetolodde. Naye bannange mbagamba ebigambo bino nti ayatereera alhamdulillah. Naawe atanatereera yongera okumpeereza obubaka nsobola ate okwongeramu kubanga okumanya tekuggwayo. Tebibeeraga instant nti oluba okumugamba nti sebo mukamanga ekindiko kye kino mu bbanga bwe liti n'otandika. Bannaye njagala obabuulira ebigambo bino oba njagala naawe owulire. Okeera n'olwala n'ogenda mu ddwaliro. Bw'ogenda mu ddwaliro osobola okuwa omusawo amateeka nti musawo bw'onkuba empisa ogenda kuwonera mu bbanga ki?
Naye Aleese abata kimanyi. Chokola abakubuuza nti kati weewulira otya. Kati weewulira otya. Okitegeera? Tugamba nti addingana amawulu yagakola ki? Yagajjamu omukuto. Nti bwembanga nakusomera edduwa luli n'olaba w'enjawulo entonotono. Tossa mukono. Naye ate bwemba nakusomera edduwa n'olaba nga totteredde. Todduka misindi ate tonvuma bigambo bye. Bakawa. Ala bakawa. Aye. Eshege. Gamba banajja mu inbox eri anga nti baba bali boteekako. Babbi. Ninga kati bane mbakolere ki? Konsi kuno. Nachite muvaire mutanga. Njagala okugamba ekigambo kino. Enseno ogiraba. Erimu amalwaliro mangi. Agajjanjaba ne si buli ddwaliro nti owona tukkirize tugaane tutendereze oyo Allah asobola okuyamba naye ate si kunvuma ziwemba okuweereza edduwa zikole nga bwe nkugambye okitegeere ŋŋamba nti leero nateredde oba sinnaterera si kunvuma mubafunamu omusira Ati akasebe kawa. Wena olaku wena choko gende wa muzei magala. Wala kalubi. Nali nilira chigambo chimu magala chia gamba. Nti we bwa ugena nesiti. Noko maunga bie nina bie todeku. Genda kulangi irensi. Ochiteki ile. Na gamba. Zaba tungenda babu ulira. Demu gamba muzei magala. Njagalu ulize bigambo byange. Wachira. Sigo wagenda yu. Yadayo na ngamba. Nafuna poloti. Nenda kuzinurudo kugenda yu katina. Nangenda kini. Ila mbade njagala. Wikeja. Tuberenga tutambula fena. Tugende yu. Mubuze ku. Ata. Tujiko la wiki yedaku. Yedaku. Mubuze ku. Andagene kubiru njibe yonge dokola chi. Okufuna. Bwabanga achari mu. Akakunkuna akatonotono era muongere dua ajukute atenno cheunyisa muzeyi magala ngenda muzayo mudini ya kuba yali musilamu yes nesimanyi ya mungula na mutusa na muteeka mugundi endala yagamba mumba sheke mwenyinyi mwa babirete kasamaga mwa abantu mu muntu awaddembo okubera nga ayagala uwo muzizo gwe simanyi gwe yeddira yeddire nchimo simanyi yeddire bi naga abanayi munaterera anadda Kakati nze njagala okugamba ebigambo bino. Fa abasiraamu n'abakatuliki ndowooza enzikiriza yemu. Obubaani tubukuma ne mu ekereziya bubaali. Amasakalamento bagatoola naffe tuwaayo. Si bwe kiri. Kitegeeza nti ffenna tutambulira mu ki? Muzeyi magala ayina okudda. Naye ate sigenda mujja mu byabuwangwa kubanga nange ndi musajja muganda era nzikiriza mu bika byange KAKALAAMU njagala okugamba ebigambo bino oli musajja akuze bwoba okuze osobola okwesalirawo n'ogamba naye ngenda tandika w'ekijja kyange wabula si kika kubanga ekika tekikoleka kituufu Wabula ekijja osobola okikola ki? Okitandika. Kati bw'obanga osobola okutandika ekijja kitegeeza nti n'eddiini magala gy'abadde agoberera eyo aba asobola okudda ewaffe eno mu busiraamu. Naye nga si mugobye mu ki? Mu buwangwa. Kubanga oba osobola okukola ekijja. Kitegeeza kyoyagala kyonna osobola okikola ki naye nga tosobola kukyuka n'ova mu b'engabi ate n'odda mu b'empologoma tekisoboka sebuga oli mukoddomi wange nze ab'engabi be bafumba ewaka kyala afumba ewaka wangabi oli wansambaganyi oba nyunga enkoko ojja kuzirya lwakuba nebalamu ennaku zino ne wenkunoonya oliridde wa muganda wange odduka misinde kati luli nali nina okubeera ne magala ne Farida tunyumyemu naye tiwasobola kunkubira simu
Buki oli musilamu munnanyi. Ya Farida nayo bali Farida tayali mulamu bulungi. Yali mulwadde lwadde. Yali mulwadde lwadde. Omusajja agenda okulombereddwa ate nga era akujjanjabisa ekitabo ku ruhani Kareem. Nakugambye ku ruhani ddagala. Okitegeera? Bobanga oyina mujjawo ng'akusumbuwa ng'oli eyo. Sikugambye muloge oba mutti. Nze njja musomera eddwa akuveeko. Bw'oba oyina emirimu nga tegitambula bulungi, ng'ogezezzaako okukola wabula nga wagufuula mulimu. Okimanyi waliwo omuntu akola ye n'agufuula omulimu nti ogwo mulimu gwange. Naye nga talina kyajjamu. N'omala emyaka 10 ng'okola bukozi. Ne bakubuuza kakalaamu myaka 2 gy'okoledde. Ofunyeemu ki? Nga nawano we tutudde nga tosobola kukola ki? Tosobola kulaga. So ng'ate wano wandibadde wawo. Abantu bangi nnyo abeerimbise mu kkola oba abali mu kkola n'agufuula omulimu. Kati abantu beerimbikamu bwerimbisi. Oli n'omubuuza okola ki? Nawo we nkolera. N'omubuuza ofunayo ki nga tewali? Okukuba kwerimbika. Ne waliwo okukola kwe bayita okukola. N'olabira ddala omusajja ng'akoze, omusajja azimbye kalina, omusajja akoze ki? Okitegeera? Si kudaala. Betuyita ababbi. Si babbi. Kati nno weewuunya waliwo ayampeereza muzina. Haji otwala abantu mu nnyanja, Haji njagala genda mu luminati. N'omubuuza oyina emikono n'amagulu, oli mulema oba toli mulema? Olaba n'omulema asala amagezi n'alaba ng'asobola wali okubuukawo. Naye ggwe omuntu omulamu lwaki tokola? Haji njagala gendako mu nnyanja, Haji njagala genda mu luminati, nange nfune sente ez'amangu. Wallahi billahi tallahi teri sente y'amangu oyina kukola. Wabula kwe kulwana okulaba nga emikisa gyo mitangaavu. Bwe emikisa gyo we gibanga mitangaavu ojjafuna sente. Ne we gibanga si mitangaavu era ojjasigala ng'okola. Kye nakugambye nti waliwo abeerimbika mu ki? Mukola. N'okola obukozi nga tulina ky'ofuna n'omala emyaka 10 ate era n'osanga omuntu ng'apangisizza ennyumba. Daniel n'agamba ye gundi gyali. Nanti yafuuka nyumba ye. Nyumba ya Segu yaba ne temwagigatti. Ne Landy Road ne yeerabira nti ennyumba ye. Nyumba ye. N'abala emyaka ameka? Ono wembadde. Tugenda kusikisa amakooti go g'obadde oyambala. Tugenda, wallahi tugenda kugululirawo mu kazigo ko k'obadde opangisa. Abaana obazaalidde awo. Mu butuufu kate ne yeyawula. Naye ayagala bigatte naye maama. Weebale nnyo. Kakati ayagala okubigatta naye ate abasinga obungi bambi tebamanyi. Okimanyi nti ensi eno ejjudde abantu abatamanyi? Abantu ne beerimbika mu kumanya naye nga tebamanyi. Bangi nnyo baagala okumanya ate mu kumanya kwabwe ne baagala ate ggwe agenda obongerako ate bakutegeerere. Kitegeeza nti bw'obanga obadde omanyi sigala n'okumanyako. Lwaki ggwe tomanyi nti bwe nsoma laakeeno esobola okunjijja mu ki? Kitegeeza nze nnina okukuyambako nkwongereko nkutaase. Okitegeera? Kati mmwe abawala abagenda ebweru era nze nsaasira nnyo abawala abagenda ebweru wabula sibasaasira kubanga ye embeera etuuka n'emukola ki? Nemuyinza. Naye sooka olabe eno gy'ovudde wali watya. Omukisa omuntu atambula nagwo. Bw'oba tolina mukisa wallahi nnyonyi ne woonaagirinnya n'otuuka ku kisaawe era ojja tutuuka eyo bikole ki? Nze ndaba abawala bangi nnyo bambi abampeereza meseji ng'ali mu biyumba balaajana. Nabadde n'omuwala olunaku lw'eggulo bambi yagenda e Saudi n'akola mu kukola aweereza sente maama we amaze emyaka emeka? 2. Yagenze okudda
mu myaka ebiri nga kakukwawu nti kuliko million emu emitwalo nkaaga. Nenga wali mu kusooka nga mama we yennyini amuweereza message amuwana my daughter mwana wange obulungi amuweereza message ki ne wano kulwasa natera okukomawo yamuweereza message namugamba komawo ojje tulye mahogo n'ebijanja. Yabuuza mama we ugambye ki jangu tulye izi nyama nyama ze mbadde mulya n'ebikokokoko byamweyo n'ebikyerekyere jangu tukomewo ku muhogo ki n'ebijanja. Agenda okudda kwakwa nti wallahi billahi ndayiranga nti Allah nga kuliko miliyoni mu emitwalo nkaaga gwobeera gwomaze emyaka ebiri ziba senemeka kubanga abadde akolera miliyoni emu mu emitwalo abiri aba ayina miliyoni ze nga abiri plus ne gwosanzeeko emu nkaaga ne mugumya nemulombera ku netusomeddwa nitusikola ki naye kansobire munga ajja musaasira ajja kuteerera insha Allah kati addemu akole ki yakomawo yakomyewo wali era olunaku lumu nja mukuleeterako nja mukuleeterako akunyumize sitole olugendo luyatambula ate era n'omuwala omugu wa chaza ntusubira ebirungi yabifuna yali aliyalimuddungu oyo gundi muwala wange simwerabidde erinnya muwala wange ani oyo ayalimuddungu yafuna n'omusajja yafuna n'omusajja omusajja yamufuna kulu lwennyini abaana balina obwangu naye mukodomi wange oyo akyaliyo gyali omugambako nankubira ku kasimu muwala wange oyo muwagala nnyo yaddayo era ntwogera ali bulungi noono omuwala namugumiza ne mugamba ti byonna bijja kutereera era kansuubire njamukolerako njamukolera buli kimu ajja ttambula addeyo akole sente ntumirako nnyo bannange mikwano gyange basiraamu bannange n'abatali basiraamu ffennanga tusinza katonda omu kubanga tewali katonda mwawufu lwakuba nti katonda naye atwekweka kale njagala kusiibula ndindako okunsiibula kubanga olunaku lwange walumpadde obadde olina gy'olaga naye era mba ninawe nina okulaga obadde olina gy'olaga kale abandaba abanjagala n'abatanjagala ffenna katonda atusaasire nebaza nnyo mukwano gwange ono kakalaamu bagezezzaako nnyo kubanga nze bwe nali ngende wa muzeyi magala saagendayo tulwane tuyombe naye nayagala omulaga nti eddiini gyeri wadde yagivaamu naye eddiini kiki naye kati wemwaddayo wali ku yidi yandaga ddala ddala ekintu ajja kiyingira si kukiyingira wabula ajja kukiddamuajja kukikkiririzaamu kale muzeyi magala gyoli yonna n'abafollowinga muzeyi magala n'abalina ebizibu mwenna n'abalina ebizibu mwenna abalina ebizibu abalina endwadde abalina swaitani abalina zisiriki nga zibalumba mwenna musobolwa okunfollowinga nze Haji mukisa Kareem nensobola okubakulaki okubayamba nga masomere simu yange kakalaamu ono atera nnyo ogibuutukira wansaawo kubanga ulo tutambula naye ku mukutu gwa Uganda byogere eri 07 78 92 41 07 78 92 41 eri ku WhatsApp osobola okumperezaako obubaka netwogera gwanjagala nkwagala nnyo naawe atanjagala era nkwagala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kulakatola nesi yange Uganda takumira mpera bankumira